Neetaaga ku buyambi bwo mwana. Kiki, waliwo obuzibu? Eh, weebuli ate bunene. Buzibu ki? Omusajja ye tuli myaka gyegimu, tuli myaka gyegimu, naye era ekyo tekigasa kubanga era simwagala. Mbeerayo naye lwa nnaku, simwagala. Nisha, naye gwe olowooza ndi musanyufu okusasula ennyumba gy'osulamu ng'ate osulamu n'abantu abalala? Tekyetaaga kufuna musirikale. Nze kennyini nsobola okwefula omusirikale ne tugenda tumukwata. Nze ani akwegayirira? Nze nkwegayirire. We wali onkwana nakwegayirira oba wajja wekka? Nga mwana wani gw'osimbirako amaanyi? Anti ogambye olina amaanyi, kati kozesa amaanyi oggulewo. Okubidde feeke ddoola. Obadde ogamba ki? Aa, ndi mu kkubo njija. Bw'oba oyagala okufuna ssente mu basajja, olina okuba nga weefaako, ng'olabika bulungi, ng'osikiriza. Olaba kye naggamba, olwagenze mu kkooti omulamuzi yagambye oteseza wabweru gwa kkooti. Saakikugamba mu kusooka, olaba obutawuliriza. Ekitegeeza wagenda okukiŋŋamba mwali mumaze teesa n'omulamuzi. Saasooka kuteesa na mulamuzi, wabula njagala omanye nti abangi we basonga wekyabikira. Ekitegeeza mmwe temuli ku mateeka, muli ku ky'abangi kye bagamba. Era nze ng'omu sisobola kuba mutuufu era amateeka tegasobola kuntaasa. Johnson, oleka totegedde lugero lwe nkugambye. Ndutegedde, naye naawe n'abantu bo mwe mutaategeera nsonga zange. Hello? Kaleku? Gyebaleko ssebo. Kaakati nfunye obuzibu, neetaaga obuyambi bwo. Ee, neetaaga omulimu mu bwangu ddala. Ee, omulimu ng'obwa kashiya, supermarket attendant n'obwa receptionist. Banaye we sigufuna kati mba obulamu sirina. Mbuulira we guli nze ŋŋendewo kati. Kale. Banaye oba Kaleku yaba ki? Alwawo okutegeera. Njagala ondage nti bye nkugamba obitegedde. Genda otule n'abantu ba Nisha muteese bakusasule sente zo. Kati kyenzudde poliisi mwagala nnyo okuteesa n'abantu ba Nisha, mulinga nti oba mmwe abawaaba omusango. Aa kati mugende mutule nabo muteese babawe sente zange ze yanziba ne sente zonna ze nnyononedde mu musango guno tuuka wano. Ffe tetwagala kuteesa n'abantu ba Nisha, wabula twagala kutabaganya ggwe nabo. Genda bakusasule sente zo, tutwale ripooti ew'omulamuzi nti bakusasudde, fayiro bagiggale ne Nisha ateebwe. Kati bannaye mulinga abankako obukaso teesa nabo. Tetukukaka, wabula twagala ofune sente zo n'ebyo biggwe. Kale tugende. Naye nze nabaaki? Chris n'atuuka n'okubeera n'ennyumba mw'asula, n'abeera n'endala n'agiteekamu bawala ne baba nga be bagisulamu. Takomye okwo, n'abeera n'ez'abapangisa. Naye nze laba we nsula, labawo, laba we bafaanana, ate nga nsasulawo. Ne bwe kuba kumwewolako ssente, ogenda okuzimusaba era zibaawo. Naye nga lwaki ansinga? Kyokka nze nkola ne siziraba. Naye eno y'essaawa Chris nina okumusuuza emu ku nju ze nange ngyetwalire. Chris, Wangi ofiisa. Mwebale kusasula ssente za Johnson. Johnson. Wangi ofiisa. Olina ekirala ky'obanja? Sirina. Tugenda kutwala lipooti w'omulamuzi. Tumugambe nti mukaanyiza wabweru wa kkooti nga we yalagira. Awo omusango aguggalewo ne Nisha ateebwe. Tuyanza nnyo ofiisa. Neyanziza nnyo ofiisa. Kaale naawe bale kubeera musibe mulungi. Gyebaleko ssebo. Kale ssebo. Kakati neetaaga obuyambi bwo. Buyambi ki oba? Nina omwami gwe nnoonya. Nga bamuyita ani? Ye Nviiri. Nviiri? Erinnya lye eddala y'ani? Ekyamazima sirimanyi, manyi lya Nviiri. Ssebo. Omunoonyeza ki? Munoonyeza buzibu. Buzibu ki? Maama we mulwadde muyi nnyo. Kakati nangamba nzijja ntegeze mutabani we agende asale amagezi agatwala maama we mu ddwaliro. Oh, bambi. Kati ky'ogenda okukola wammanga awo waliwo amayumba mangi, ojja kukkirirako awo obuuzebuuze, kyemmanyi oyinza omuzuula wammanga awo. Kale kale sir, neyanza. Kale. Leila, olagawa? Nina gyendaga. Webale kusaba. Ensonga za Nisha nzimaliriza era enkya ateebwa. Osazeewo olwana olabe nga Nisha omujja mu kkomera ansange nga nkyaliwo wano. Ate Nisha okusanga wano kirimu buzibu ki? Naye kirabika bulijjo bye nkugamba bikuyita buyisi mu mutwe. Toyina kye wali okozeeko wadde n'ekimu. Mbitwala era mbikola. Nekyaka engeri gye mbikolamu gwe si gy'oyagala. Nga mbiriko. Kale webale kumuggyayo. Webale kusiima. Ani asiima? Nga ani asiima? Kakati ndabyewo. Kakati nsanzeyo omuvubuka n'aŋŋamba mbu Nviiri tamumanyi. Wabula n'atuwa amagezi nti tukkirire ekyemmanga wakyaliyo amaka amalala eyo gy'asuubira Nviiri okubeera. Omuvubuka oyo akulagiridde enfaanana otyo? Muddugavu wa nkoba bbiri. Mwetegereza bulungi. Okumanya mwetegereza ntuuse n'okulaba nga emimwa gye wano nga girina kye gitegeeza. Yoyo yennyini. Ani? Nviiri bulijjo gwe tunoonya. Ani? Yoyo yennyini Nviiri. Nviiri? Yoyo. Gwe tunoonya? Yoyo. Ky'ogamba ate nze bwe ngenza okubuuza Nviiri, ate Nviiri kennyini nnyini ate gwe mbuziza Nviiri? Yoyo yennyini gw'obuuzizza yoyo yennyini. Naye ate era si kibi kuba kati mutegedde. Kati kanzikirire mukwate. Ekyo tekikyagasa. Engeri gy'ategedde nti tumunoonya alabika addusa. Ate nga kiki ekimuddusa? Kubanga akimanyi nti munoonya. Abadde akimanyi nti omunoonya? Ye. Naye era kanzireyo nkakase oba adduse. Genda olabe. Bwe musangayo nkukwate. Genda omukwate. Genda olabe oba gy'ali omukwate omule. Yanguwa. Wangi ssebo. Gyebaleko ssebo. Kale neegi. Gwe Chris? Yenze kennyini. Okay. Kakati nze Kolokolo nga nvudde ku police station y'e Mudugudu. Tukwetaaga ku station. Nakoze eki? Tofaayo. Eri abapoliisi bangi bajja kunnyonnyola kye wakoze. Ofiisa, nze siva wano nga toŋŋambye ki kinakoze. Ng'ani atava wano nga sisimuludde kye yakoze? Nze kennyini. Igwe. Kakati nze wano nzizeewo mu mirembe era nga njagala nkutwale mu mirembe nga ne neighbor oli nga tategedde nti olina nti bakututte. Naye bw'oba owulira muli ng'oyoya okutwala ng'ensi yonna etegedde nti bakututte tusobola. Kubanga ne baba teargas tusobola omuleeta. Oba wa pink, oba wa red, oba white yonna tumulina. Oba oyagala bulldozer, oba grader, oba okutwalira wansi wa kabangale nga tukusonsesa omutwe wansi w'entebe ng'olinga emmese eri mu kituli kyayo, byonna mbisobola. Ate for your information, abantu nga gwe bensinga okwagala era ntute bangi. So kakati tofaayo. Nzikiriza beera wano, nja kukutwala ng'otegedde kyokola ki kyogenda okukiwakoze. Tugende mu kigo. Ofisa. Tonkwatako era tokiddamu. Ofisa, nsaba kunsonyiwa, naye kati kyensaba munzikirize nsuke nsigala wano ewange oba tugende ku station. Osaba kusonyiwa oba osaba tugende? Toseka, saze kuseka. Nsaba tugende. Epankapanga. Naye mwana wange, kiki? Wabaaki? Biki ebyakutuukako mwana wange? Tunoonyeza maama wa paala, tunoonya wano na wali. Biki ebyakutuukako mwana wange? Nze senga olaba, banfumbiza omusajja oyo nga simwagala olw'okuba nti yali yatuwola ssente ze bajjanjabe taata. Nange we bantuusaayo kwe kusala amagezi ne ndaba nga nvaayo. Naye era obaako omuntu gw'obuulira, omuntu omukulu gwe weesiga. Nze ndi ssengaawo, wandizze n'ombuulira ne nkuwa ku magezi. Senga nange kyannumanga, kyova olaba nga nange nkunoonyezza ndabe nga twogera. Ate nagambako ne baaba ne ndowooza nti oba agenda bategeezaako mwenna. Teyatubuulira, era ffe tubadde tunoonya nga tugamba baakusaddaaka kiki. Essa n'omwana wange gye tulimu nzibu. Ernest, kiki ddala ky'ovunaana Chorus? Bufere. Mufere? Bufere muyaaye. Atya? Namusingira TV yange. Yali ya Sony. Ngenda kumwagulako ssente. Yali ya Sony 42 inch. Bbanga ne liggwako, ne musasula ssente ze, n'ampa ki TV awo oba kisimanya Solista ate nga 32 inch. Nti nze njagala TV yange. Chorus. Wanje ofiisa. TV ya Ernest eriwa? Ofiisa, nze Ernest yansingira Solista, era bwe yaleeta ssente zange nemuliza Solista ye. Bwe twali tuteesa nakugamba TV ki? Waŋŋamba Sony. Anti kati ne bwe okuleeta TV waleeta Solista, naye nze nesikifaako kubanga zonna zaali TV nenkuwa ssente. Nedda ssebo. Alright. TV ya Solista eyogerwako kumu ababiri, ani agirina? Ofiisa, nagimudiza bwe yaleeta ssente zange era yagirina. Solista bagikudiza era gwagirina? Njirina. Genda ogireete. Genda ogireete awo tutwoleke tweyongerayo n'ensonga ya TV. Kaakati kasita nkitegedde nti baali bakufumbiza omusajja gwe gw'otusiimye, naye kati okuva lwe ntegedde gy'obeera, ogira obeerako eyo, tosooka kujja mangu wange, kubanga omusajja wo buli kaseera abeera yeetawula eno ewange, buli kaseera abeera ajja. Ogira obeerako eyo nga bwe nsala amagezi ndabe engeri ki gye nkujja mu buzibu. Kale senga, kyova olaba nga nange bulijjo nkunoonya ndabe engeri gy'onzijamu mu buzibu buno. Kati kaŋŋende, ŋŋenda ba ninda bulinzi simu yo. Aa, ne bwe mba sikukubidde ogira n'onkubirako. Kale. Si zeezo? Ziweze bulungi. Otya mmanja? Kati nno tugenda ompe TV. Alindako, anti nga bwe naggamba, bali tayagala bantu batamanyi waka. Panda otandise ebintu byo. Ah, si kutandika, ge mazima. Bwe beera wano, nze ngenda oli mutwalire ssente ze ndeete TV. Omukakasa ogenda gireeta? Kati kati. Ate nina wendaga. Naye era yanguwako. Senga. Wanje omuko, nga nsanyusa okukulabako ssebo. Otambudde mu musana guno, nsanyusa okukulaba. Nange okulaba senga, munnaye ebigere bino. Essebo. Mbadde nzija eyo. Nsanyusa okukulaba. Kale senga. Nange mbadde nina gwe nva okuwerekerako awo, kakati era eka gye nzira, tugende. Senga, Eh? nga tetunnagenda waka, Essebo. ensonga ebadde ndeeta, munnaye maama mumalirivu nnyo okunsiba. Naye ekyo nali nakikugambako dda. Wakiŋŋamba, naye kale ne ndowooza nti oba oli awo maama anaabivaako. Naye mbadde ndi awo olwaleero nga maama asindise bambega, era singa kati ndi musibe. Naye ekintaasizza, mbega akozeemu ensobi katono bw'ati. N'obuuka. Nembuuka. Era kye kimponyezza ekkomera. Singa kati ndi mukwate. Naye senga kye nkusaba kiri eki, nnyamba omponye ekkomera. Ekkomera nandirikuwonyezza singa okkiriza amagezi ge ŋŋenda okukuwa. Magezi ki senga? Njagala tutuule, tukwate olupapula n'ekkalaamu, tukole endagaano. Senga ndagaano ki? Tugikole kati. Ate tunaagikolera wano, tugende eka. Tugende. Ane, tokola kya? Nina gwe nninze. Olinzaani? Simumanyi. Kaakati appointment baagikuwadde. So kiri nti appointment saagifunye. Natuusewo ng'abantu bangi ne batuuka okunyuka nga nze tebantuuseeko. Naye tofaayo, ssente zo weeziri, nja kuddayo nzifune. Gireke, nafunye pulaani endala. Kati ssente ezo zimpe kati. Kituufu, ssente teziriiwo. Zo ze baasooka okutuggyako ne baziwandiika mu kitabo ky'omusawo. Kati bwe tunaddayo ffe bajja otutuukirako. Naye ova kuŋŋamba wano nti ssente weeziri. Nkugambye weeziri kubanga ntegeeza ziddi mu kitabo ky'omusawo. Kati nkuwadde ennaku 2, genda okime ssente zange. Nejja ntugende. Ugambye nina gwe nninze. Hello? Kawuma. Gyebaleko ssebo. Kaakati fekedolo oliko naye awo. Nkuba essimu ze takwata. Kale. Kale kanziremu mukubireko ndabe. Naye bambi w'omundabirako wonna wonna. Muŋŋambireko mwetaaga nnoonye. Kale ssebo. Pande kiki? TV eriwa? TV ntuuseeyo, omusajja ne muwa ssente ze n'azibala bulungi, n'akkiriza otuwa TV yaffe. Kati eriwa? Naye agambye mbu agituweera ku poliisi. Bw'ali ogimuwa gimuweera ku poliisi? Nagimuweera wuwe wennyini ewaka. Kati lwaki ayagala tugende ku poliisi gy'aba agituweera? Anti kati ye agamba abapoliisi balina okubeerawo nga be bajulizi be mbu tuleme kumwefuulira. Bw'aba ayagala bajulizi, kwata nze ontwale wuwe mbeerewo ng'agikukwasa nti ndi mujulizi. Ye agambye mbu ye abajulizi akozesa poliisi. Kati ddala ngenda kwesiga ntya nti ontwala ku poliisi kukola ndagaano? Tugende ku poliisi tukole endagaano. Weggwa awo ng'onneesiga. Pando nzibye omulundi ogwokubiri. Omulundi ogwoku. Naye tekiba kuba nti kuuma mateeka. Panda mbadde nda kubba oluyi ku kitwe ekyo. Owulira ngaladdwa ekwatukidde. N'okitunuulira. Naye era ensinkano teba ya lumu. Nja kukusasula nange. Nedda. Gwe w'owulira ng'oli mwetegefu ng'ojja nga tugenda ku poliisi nga tukola endagaano nga bakuwa TV. Nnyoko. N'okitunuulira. Kati senga ensonga ngitegedde. Naye kye tugenda okukola obutamala budde, kankubire ono omwana ebintu abindeetere. Kale tewali buzibu.